Muyingira naye. One man, hey, who's the way I don't know? I don't know if you're going to be a child of time.
Gula wo, malaya, tiri, malaya, cer, malaya,
gano kunondola ani abiso ngolu mwezi osemwezi ngolu mwezi mshati kula sawa gwako ongati no mkaso ngolu msanyo kwa kasa chito yo mkaso oyo to mmanyi ani tumula manga ko oyo yo yani yo shiku kwa ngulu ya nangina pati mwenye nase mwenye kwa mwenye kwa mwenye kwa mwenye kwa mwenye katika wa sile tao na yehuli ya jimbuli ni mwari mwenye kwa saka katili na rumbe katumu kwa yachi kwa na meeting oyo rumbe mwenye kwa fukamila na ngobu za mwenye kwa fukamila nandia chi sayo sokula kwa mwenye ulila wa kazi ya wakamba aya aya manguse Panifat Towers, eduka lili namba B228. Ekizimbe kirina Nyamaha Center. Mu park enkadde era oboli ku dduuka park oba ogirengera wano wansi. Tutunda ebintu bingi. Tutunda sola. Sola okuva ku mitwalo 10. Mitwalo 10 tukuwerako charger ne tukuwerako tukuwerako amataala 3. Mitwalo 15 tukuwerako amataala 4 radio ne charger yako. Mitwalo amakumi asatu tukuwa matala mukaga ne tukuwa radio ne simu ne charger mitwalo 75 yebanene ko ebezimbye mu kopa ne banene ne battery nene tukuwerako kuva ku TV inverter regulator amatala mukaga ne tubane mitwalo 85 okutukuwerako size 19 size 19 ebesinga ku 17 obunene etukuwerako pane banene ko 85 battery ne tukuwerako 65 ebanene ko netukuwerako size 19 netuteekako waya matala 8 buli kimu tukiteerako okuva ku balubu 8 radio charger netuba n'emitwalo 98 eba ya matala 8 tukuwerako size 22 ya TV netukuteerako flat iron charge gorora netukuteerako radio ne charger netubayo neyakakadde akamu emitwalo 10 eyo yo tukuwerako size 24 ya TV ne tukuwerako flat iron egorola ne tukuwerako radio emu ne charger ne tuba neno esingako kundala zonna ebere nene dala tukuwerako TV 32 ne tukuterako flat iron ne tukuterako radio ne tukuterako charger kukakadde kamu kitundu wabula item zezo wobo mazo zibula ku kisitu electronics tewali kyoddamu kusasula okujjako ngo tute items zizo ne bakuteerayo tuina amasimu ga waterproof gali Japan used nega ba masimu marungi tiyone webe gudde mazzi tesola kuononeka ebangumu obuma bwemberenge tuina akawuma kasokerwako mitwala makamu ya 13 ne tuba na akawuma akaddako ne bonna bonna mota ngumu ne tuba na akawuma akaddako mitwala 45 ne tuba na akawuma ke mitwala 55 tuina fridge za waka friji za wako kuva kubuno obutono bwolabye obo bonna kuva ku mitwala 136 45 okudda wagguru zona zona friji zikola ki weziri tuina ne deep freezer oyinza okubeera ku kyeyo abakyala babeera ku kyeyo amazima gani tinga sente zo zifuna ngo yagala zizale naye nga tumanyi kyakola ki kyakola mu osobola okutuweereza sente oba n'ofuna omuntu gwo tumanajja n'asasula friji yo either neberawo ku dduuka fene tukugikumira ne tukuweereza risiti yo oba no twala fridge yo buli unaku no bango okola ki ngo ofuna sente tuina flat screens ezo ze tuina okuva ku mitwalo 20 rais okuva ku mitwalo 20 mitwalo 25 okudda waguru nenga size zonazo na weziri so lokuwa oka price akatono tono kwa tutunda price ya fe mukatale fa bayina price singo kubennonji kalonda wa masanyalaze ye no kuva ku pako blender radio woofer rice cooker byonna ebyamasanyalaze webiri atwetaze namba ya simu eri 0708 88 88 84 namba ku WhatsApp ku eri osobobuza buli kimu kyoyagaa ntukola ki mitukuddamu ku kisito electronics tukwatiwa ku muntu wa wansi osobola okujjanga osasula ko mpola mpola nga otwala risiti zo omalayo n'okola ki n'otwala tetukuwa bbanga kuba buli omu ayina enfuna ye bw'oba osobodde okusasula omulundi ogumu kiri beta naye oba tosobodde sasula mulundi gumu osobola okusasulako mpola mpola bw'omalayo n'okola ki n'otwala.